bange mwenna mbagala nnyo mwenna abaze ku live video eno because nayibadde ndokubiranga nage mbako kyenjogera abantu bangamba yo peng man. These are serious issues where you have to choose between our brother or country first. So olwokusaba kw'abangi nange okunetuddemu nendaba neŋŋamba nti alright, let me address this issue as a man. Kuba kyaliwo waba akwagala yakugambako, akyakwagala tasobola kukugambako, so nzize okwogera ebintu bye nzize okwogera nga size kulumba Edisa Muzwana zasinze kumugambako nga mukwano gwange n'okumusomesa. Nange nkeera nsobola okukola ensobi n'ansomesa. Kyekino ekiriwo, mbatumidde nnyo bannakazadde b'eggwanga bakawuboy mwena abakekubakyamugende munoonya sente zammwe. Yeah. Abanoonya sente z'amasomero abaana b'abandi abalina embuto abagenda okuzaala enkeera tekijja kuggwa, ojja kumusuulawo omwana nga waakabi Uganda ebizinda okubanga yeesiimisa. Mwenna muli baakabi baganda be kaakati sigenda kubalwisa kuba budde butambudde bugenderedde ddala, simanyi time difference olina gy'oli. Era eno vidiyo yange sema ku Edrisa Musuuza. This I promise. Film. Mbadde w'ebbanga lyonna nga ndikyaliwo Edrisa Musuuza. Era ndikyaliwo Edrisa Musuuza ku mulumulo. Mulo. Naye nina role nga nze penge nga yeja ina role iye nti muyimbi. Edrisa Musuuza muyimbi. Nze ndi musajja asaasaanya amawulire gw'oyinza okuyita bulooga, intateyina akazanyiikiriza, updating abantu. Nina kyenkola ku internet kuno nga kinjagaza abantu. Katwaliwo ekiriwo ekyabaluseewo mwena mwakirabye ensi yatidde. Ensi yatidde lwaki? Ensi yatidde lwa Edrisa Musuuza. Doboozi ya Edrisa Musuuza okuvaayo ly'omuwango gwanga liba lirina engeri gye lya mwabiwulidde mwenna. Sigenda kubeera nga nnuma yano kigambo nga nkiddamu kuba twabyogedde yogeredda ze bagambe eno yeesembayo. Ngenda kumubuulira oba anyiiganyiige naye nga mubuulire kiba kita amazima. Ate nga musomeseza sigenda kusiiwuuka mpisa kubanga ngenda mumusomesa facts. Era bangambe agenda kukola live video gye bujja mmaaso era nsuubira soke kulaba gy'ayinga tannakola video kuba saagala ataakola ensobi. Edrisa Musuuza awalaba video yange eno njagala asooke kulaba video eno amanye ky'alina okwogera mujyanaakola eyiye. Kuba ayinza okukola video nga kimwetaagisa atera answers, ebibuuzo bijja kujja ate nga bingi nga bimwetaagisa answers nyingi eziyinza omubula. Ensonga kintandise bwenti. Ngenda kusooka otwala omukisa guno okugamba bannayuganda bannange mwenna ndi ssewankamba ono President Museveni alina kintu kye yakola mu myezi ginasekye mutategeere. Omukulembeze eggwanga edda ennyo yabeerangawo nga abantu basinga okuteekamu ssente, tambuza video eno, abantu basinga okuteekamu ssente balinga bannabyabufuzi strictly. Ngera baabeerangamu n'essuubi nti ba MP bajja okunsakira abantu, be bajja okunkolera kino, be bajja okunkolera kino. Era Museveni yayonoona ssente z'omuyiwa omusolo nnyingi nnyo, ssente yo ggwe n'eyange ng'agiteeka mu nnabyabufuzi edda, kuba yasuubiranga nti bajja kumuwa abantu. Nze kumusomesa Edrisa Musuuza. Akaseera kaatambula. Yenna yagamba Museveni nti akatiba kali ku bayimbi yamubalira. Yamuleetera omulamwa n'amugamba nti abantu abakyasinze okubeera abalayisi mu Uganda be betwala ng'abaakabi. Era Museveni yawuliriza bulooka yenna yamuleetera ekiragiro ekyo oba yamuyita propose, yaleeta propose eyo. We yakwata abayimbi n'abayita bagende bamuyimbire mu bintu byabwe ebitubonge naawe nate ng'okumanya nti omuyimbi asobola omuleetera abantu. Museveni yasiba nnyo ekkuuli ku muyimbi mpaka leero kuba akimanyi nti omuyimbi bw'akozesa eddoboozi. Nziramu Edrisa Musuuza njagala ompuliriza muganda sagala ogambe nti ntyobodde ebintu bino. Omuyimbi bw'akozesa eddoboozi lye n'ennyimba z'ayimbi asobola okusakira buli muntu yenna gw'obadde oyagala. Ekyo Museveni ng'omukulembeze n'akimasteringa. Era n'amanya nti omuyimbi w'e Uganda agulwa kyolo alina price tag. Nziramu. E Uganda omuyimbi yenna ayina kye bayita price tag agulwa. Abadde asukkulumye ku bo gwe tulinamu ffenna essuubi. Tugendagenda mpola nga mbulirira Edrisa Musuuza. Ono muganda wange. Ensi bantu be badde bayinamu essuubi ayaakalaga akabonero bonze sigulwa. Abadde omu yono atuleekaanya leero yono gwe yayogeddeko yono gw'alina obuvuyo naye oba gw'alina okubeera nga ayina obutali bumativu naye ekyagulanyi. Abasigadde badde bagulwa. Tugenda genda mpola. Museveni alina ekintu kyakola abayimbi kye batannategeera. Kyagulanyi ono ayombya Sakenzo beemanya kuva dda. Mukulu Kenzo njagala ompolereze.
tugenda genda mpola sagala onyigire leero. Omusajja yenna eyakugambye oba akubalira byonna byobala wasisuubira nti wazuukuse buzuukusi n'ogambako okuba ekyagulanyi byonna ebigendererwa byo siteri abimanyi naye wavuddeyo n'olambika bulamba nti nno ojja kulangirira nti ogenda wagira Museveni kitegeeza idea weba eri mu pipeline teri agenda giremesa nekyembadde saagala era nkimenyawo kyesaagalira ddala bantu mukibeereko ko mukibaabwe nga kibabuza amaaso kiri kimu temusiga abannayuganda endowooza egamba nti tukaka Edirisa Musuuza okwagala People Power oba okwagala NUP abantu abasinga ba NRM bakola bati nti omuntu yenna ajja n'avuula Kyagulanyi bo beerimbika muntu oyo mbutumukaka okwagala ekibiina kyaffe oba omukulembeze waffe ekyo si we kiri ne waba amuvodde kussa eryentikko erisaana omuntu okuba ng'agamba nti nsonyiwa omuntu owagira NRM ajja kugamba nti omuntu ono mumukaka okwagala Bobi Wine ffe si we tukola ffe si we tukola kati Musuuza byayogedde mwabiwulidde mwenna Musuuza ebbanga lyobaddewo obadde gye wagenda omukyala gye baamutwalira wafuna ebizibu nga cowboy twayiwawo emibiri mwagiraba twayiwawo emibiri ate nga tukyagiyiwawo twabalwasengana twayiwawo emibiri eri ttiimu Kenzo ttiimu Hamuza ntiyiwawo emibiri awo twafiirawo awo twafiirawo naye edi mu biseera bye wafuniramu ebizibu ebyo Bobi teyaliyo simanyi oba wali weetaaga Bobi akubeererewo atya mu ngeri etya naye teyasobola kubeerawo olw'ensonga ebizibu wabifuna Bobi ayina level gye yavaako tugenda genda mpola waliwo essa Bobi wali omumanyidde awo Bobi takyaliwo Bobi alina we yaserengetera n'ayambuka n'asukkuluma ozze ogamba otunda Oluganda era otunze olulimi Oluganda emitala w'amayanja tulisiima ya tusibira ddala naye Kenzo otunda olulimi Oluganda mu ttuluba ly'okuba nti oli muyimbi Kyagulanyi atunze Uganda naye abira ku mikutu egyo emubeera ku zi BBC CNN nga munnabyabufuzi ayagala okujjako nakyemalira ebintu bino temusobola kubeera nga mumakinga era temusobola kuba nga mwenkana weewaawo mwenna muli baaki mwenna muli baamaanyi mu ggwanga wadde oli nziramu oli yasukkuluma banno baazizi baani oyina kye boogera nga sinnagenda wala ngenda kusooka nnenye Bobi Wine Bobi Wine ngenda kukunenyamu bwe nti taata nze muntu asinga okuba ate nga sigenda kukunenya nnyo naye nga nkunenya Bobi gwe musajja gwe nsinga okumanya asinga okummalamu amaanyi Kyagulanyi mwana wasukkuluma nnyo ekisa nkunenya lwakisa ky'omwana ate nga tolina nawe ky'oyinza kukola Lasta mwana wagula office mwana buli mbojja oku office mwana abantu bakoze samwana okuyitawo buli muntu adduka kamoja mbaronya kadi Bobi Wine kuyitawo kuwambala wambazi ya sigundi ndingenze ku NUP yungu yayitawo Bobi mwana manyi weetaaga abantu tenewe sinza kunenya naye ekisakyo kisuse muganda wange nabe ekisakyo kikutuusizza era nkyanenyeza ddala Bobi nti taata Wache banga lyo malango fa ku bayimbi banno ekiseye kyo kyo malango fa ku bayimbi banno ti copyright todda kuffe abaka abagamba nti bamama bafira malwaliro abayimbi bayina kye bakulaga kyoza kya nalaba Bobi abantu abasoko ku betraying abali bayimbi zirizo na fight zoraba Edirisa Musuuza osoka no kuyita omusiru ekintu omuntu okuyita omusiru ngo ino omukazi ewaka olina abaana olina bapengo olina abala bapengo olina abantu 15 ezikujjo ezikwenyumiriza mu Bobi Wine omuntu oyo aba akulengeza nnyo gobeera omusiru ate fa abagobeera tubeera basiru nnyo era nze nsubira mbyegwedde byasinze okunyiiza abantu kigambo musiru era manyi nawe gyoli kikuluma manyi kyatyobodde babi naye gyali kimuluma manyi Solomoni ali bubi kimuluma manya wagira Kyagulanyi ekigambo ekyo yandigambye nti kale byonna Kenzo yandibyogedde tiyandiyise Bobi Wine omusiru oyo lwaki njogera kino Bobi Wine nzengeze kusomesa Kenzo si muwemula
Ninde kumusomesa video ra kujja kusinzira kwene yango okola tulabo ba ina byanyiza okongera ku audio yakola. Ira nzenze mula bula kubikula liso nga muganda wangalabi. Mmanyi mukazi wo Bobby Wine yanyize nyo. Babi okutula walinga first lady agenda okutufumbira bawe na boito omusiru. Ira cha affecting nyo babi. Lwaki njogera bine manga. Tumaze emyaka 2018 nga tuli mu Gagamero versus Firebase. Ngenda kukubira mu tochi chagulanye ku president wange. Nti ne bebe kulu gwe twalabanga ali dance. Mu bisera bimwabereranga munga mwefumba banga mana wagamba Kenzo nti musiru. Nti Kenzo nani badde munyiva ina byagala okuyisawo. Ekyo kibadde sawa zina banche kuba. Waliwo ebintu byetukola. Ngo ino bikola ngo omuntu omukulu no gamba nti all right. Kino ne kintu nsobeza baganda bange. Buli we nkitwala maaso nenga gamala nengamba sijja kwejjusa wagamba nti nonsonyiwa. Ebanga Kenzo yamalanga gamba kitawe muzata amwesonga amwetondere mwalira ba. Tugambe sawa zino nti muzata ayina ensonga kye yetondera mwana oyo kuba yitayina nnono. Tugambe muzata ali mutuufu. Ne munnange abantu abakulu balina engeri gye balabamu ensi n'eduniya. Ne sawa zino muzata ebintu byayogera bisobola okubeera nga bisobola okubitwala ng'ebirambulukufu. Mugambe nti muzata yandibadde Yesu azizza omusajja akulira liida okwetondera Kenzo. Tutandise tutya nti nze nnina ennaku ku mutima. Era nsiiba mbagamba nti Bobi Wine kakyanga yatuuka okubeera pulezidenti oba okubeera omukulembeze w'abantu. Abantu abaasooka okupinga baali bayimbi. This is sad. Bintu si byakweyo. This is totally sad. Kenzo waavaayo n'agamba nti nali nnimba. Oyinza okuba akyogeza busungu. Where does this leave Kenzo's career and credentials? Gw'osobola okuddamu okukkiriza mu Kenzo kyakugamba. Kamba sanyira amalobo osiga Kenzo gano. Omuntu. Kwa ibintu bya Kenzo bina biri ku internet. Kati omuntu yenna akola ekintu kino. Kwa nsoke mba sanyire koko ku video za Kenzo edda. Uzazi zayogera nga yenyumiriza mu Bobby Wine. Today, ebintu ebisinza n'omwagaza abantu. Kambi mba sanyire wano. Muulire. Deni mba sanyire dobozi liri mulabe. Mwe mumbulire. This is sad. Kino kikyamu. Bizin. Nagi serving the video. Tutandike. Tamani tutereera miki muganda wange wakitegeera. So Firebase is my family. Era sobola kwogera ku Firebase kiri. Kubanga omuntu yena wakwata nawo kwa platform. Tekitegeeza nti akuyimbire, akuyiyize, akuwe transport, akuwe video, akuwe smart promotion. Bwaba omuntu akuwadde platform yena ajikuteeka akaunti bannange. Omuntu ono mu introducing de mu mwagale mulimo gukwerwanako so nze Firebase kyankolera kimala era nze mulimo gwange nange okubasasula era emisinde ogiraba gye nazze natuuse kiro sineba kakuwadde waawez ndi wano tudda mu kyalenga oba kitegeera to pay back to pay back for what they did for me I'm trying my best to pay back kwa ngamba timu Kenzo tomwagala mwana. Mungamba Kenzo tosobya gwe toyagala Kenzo. Kino nkiraba this is a national TV. Omuyimbi bwati bwagwa. Wanti waliwo hiti mbuja agenda kukuba. Gwe toyagala Kenzo yensonga choga mambo timu Kenzo. Eno national TV. Bino bina byayogera bino. Kwa zimbi do muwagizi. What can I do for them? They did enough. Nsiwa la kunda ugamani. Ade Bobi Wine. Lwaki tu wako la tutituti akukolele. Akuwade platform. Zoku imbira kumichisawe. Oku imbira kumichisawe shiramba. Bino ze bye binnuma biva mu cowboy wange bino bye binnuma ndi step gye yakoze eyo yabadde enfu ku kaliya eyo na gwoizo kira kubacha ngamwe zo kiza Kenzo chanzo okudamu okugamba nakera ku macha tugende maso bane tudde mazima tudde mu mazima Bobi Wine yayimirira nagamba miko ene Kenzo basokewo ninyimira nachivuwa nze natundanga munachivuwa musikubulide natundanga amazi soda Tyson wala jomu nga mpita mubantu nti kati ate nze omuntu yomu nalinya ku stage ne nyimba nga ne benkola nabo be nali nkola nabo nga mbalaba n'okutambuza batambuza naye nga ndi muba kuba muziki era bwe navayo ku stage ne bajja mpaka stage banga muyo tususeeko ne mala stage ze ndi muvi neyongeddeyo so pay any coin na to our producer for free we didn't pay any coin we don't know where he got his money from he hustled and made money and did a studio yeyo that we took on for free and this song changed our life ladies and gentlemen long live applause for
Bobby Uwaye. Kati wano zaina kutamba ne Kenzo yagambi yabadde amuvimbisa. Yagambi yali amuvimbisa. Nali muvimbisa. Tutandike ne ky'okuvimbisa. Era nkyali ku Bobby Uwaye ono. Bobby abadde yesibye ku bayimbi. Nze kinnuma. Era kinnumira ddala. Nti ebigenda maaso kale kwa kitwale nti no Bobby Uwaye tumuje ku level y'okubeera nti mukulembeze. Tumuse wansi ku level y'okuba nti muyimbi buyimbi. Nze kinnuma. Okulaba nti tewali muyimbi yavudde okivumira okuleka bano betwayise. Omuyimbi agenda ku ofiisi ya Bobby Uwaye n'ajjayo kaada. Bano bakalifaaganaga. N'ajjayo kaada. Muganda nga ebitone sinnabawulira. Kiki kye musinze okutyawo? Musiba ku ofiisi ya Bobby Uwaye mujjayo kaada. Sigambye nti nokwata Kenzo omuvume. Naye nkusuubira nga ggwe muganda nga kalifa asiba ne Kenzo. Omugambe blood. Ayebifayinza obutabiwuliriza. Omugambe blood. Naye ate wano. Tubajjukize waliwo ekiseera ky'otuuka era kati Kenzo kye yayingiddemu tosobola waliwo Kenzo abaddewo. Kenzo waffe yona abaddewo wakanaka mbata. Kenzo waabwe. Kino gwe tuba tumanyi Kenzo waffe. Kati kino kye yazze politics w'amaanyi nnyo. Wabaddewo ebbanga bebe kulu we baamutandika okubeera nga bamuyisaamu amaaso mu maaso ga famire ye obucupa ne bugira. Politics ekintu kizibu kino nkiddamu. Politics kintu kizibu nnyo ate waliwo ebintu bye twogera nga tebisoboka. Obulamu butambula ku politics mwemujja kulowooza music alwaninga obulamu bwe site naye politics mubi nnyo. Abasajja babebekulu babonyebonye okuddamu okulinnya ku stage abo ba Big Eyes bino byenjogera mbijja kulo. Waliwo w'otuuka awo abasajja ne bagamba tujja kubeera bwe tuti tugenda kubeera kiti mu Katonda mugulubira nga tokyasobola gamba nti bwe nninnyireka embaala eyo. Bayinza okunkola bati sijja kugenda. Waliwo ekintu ky'okola nga kyakaseera katono ne kitta ky'obadde oziza okufuna. Kati nyinza okugamba ekintu kimu. Nawudde video gundi nga mukana wange Kedisa Musuza agamba nti miliyoni 6 bazimuwa n'aziganira. Naye nze nkimanyi Kenzo akutte ku miliyoni zisinga 6 ate ng'azikoze ku maanyi g'abantu. Kyekisinga okunnuma. Sente miliyoni 6 wadde yazigaana. Sente ntono nnyo ku sente zazizaakola ate ng'abawagizi be bamugabira, be bamuwagira. Music industry is selfish. Bwana gwe gwe kulaba omuyimbi ayinza okuyimbira na stopping ekintu kino. Si ye muntu agenda oyimbira mu Kenzo akeera muwe mole. Ye muyimbi agenda okuwenjowooza ye. Kati abayimbi basiris neebuuza. Bobby Uwaye ebiseera by'omala ku copyright taata. Ojagaza ki nga bannakazadde b'eggwanga bafiira mu ddwaliro. Abo abasajja Museveni abasoma abayimbi abasinga be basinga okuba abalayisi. Yensonga ki gavumenti Uganda agyonoonesezza abayimbi? Yensonga ki ayita bantuntu bayimbi okubeera nga boonoona ekitiibwa kya People Power? Gw'obadde okimanyi nti Andrew Mwenda oyo yagenda okukola effujjo strictly kubanga baggala ofiisi za Bobby Uwaye. Naye twamulaga aba People Power nti yagenda ekamoca n'abaosef teriikye mutuuseeko kyonna. Naye nga baasoosa abantu ba SFC nga bambadde zigundi za leeya. Olwoba balina kye banoonya. Music industry yonna nfu. Nyinza okusomera abawala abasinga mu music industry abasinga baziniwa basajja ba SFC. Gwe buli muyimbi gw'olaba Uganda awo nga mukazi olaba babeera bibi abirabye tasula mu nnyumba ya mitwalo asatu mitwalo ana basula mu za miliyoni emu miliyoni ebbiri bali ku bantu bakungu ba gavumenti SFC batwala abo abawalawala abamu ze sijja nakubatwa kwana balabako kwano gundi ali abantu Ibrahim mugamba mbuyebetonde naye nga abo bonna abawala bemulaba basinga abayimbi abakazi bali mu layini za SFC kugamba tebafayo music industry na Bobby Uwaye ebiseera by'omala ku baba abayimbi bakutunda dda Bobby zensi banki kugamba teri muyimbi agenda kwagala ku level gye walinnya. Bino ebigambo Kenzo teyandi bifulume singa wali okyali muyimbi Justi. Olina bwe watuuka n'osukkuluma ku balala ate nga bangi bakyajja. Nze kisinga okunnuma. Mulimu yano omuyimbi omulala agenda okulaba agambe nti Kenzo nga yakwenganga nange kamwenganga. Kuba bonna basize kitegeeza kiri okay. Gwe weebuuze muli abayimbi bameka Bobby Uganda awo. Nenze kinnuma nnyo okulaba mulimu n'abayimbi. Hilda mani mwana. Nze olikyali wange zunguli huru. Kati gw'osi tudde mu mazima amatuufu. Ekyokkola obadde okirina naawe olidde oboozirira tugambye yeebuyiko egyo weesimbye rasita simanyi mawokota. Naye waki bubya ne Bobby Uwaye awo? N'otakiyita ti simu ogamba Kenzo mumuwani wasobezza. Musiba ku abayimbi bangi abatambe bowalukagga. Munoonye tutume ku Bobby Uwaye mujja obukaadi People Power oye People. Kino kikukwatako nga ggwe walukagga bano baana bo. Kino kikwatako nga gwe walukagga n'okwata abaana n'obagamba nti mwana
Chino chichamu Edisa musuza kwate kubo gena weto ndena kweto ndena mu public mbo gena mu labisa Yesu kwata kwa si just kadena ayo kuba mutima nagama nti Bobby chino abo agizi bakenzo biba Bobby Wine walo manyima gambe banaye politics ono muzibu walo muchalo ya ibimu igozi bali batiba gendo okochereka tosera bintu byakusage muri kaje bajyo cha tatali nyeu chigere tuli nyeu chigere nyo chigiri na yaba vimbi muli ku office zo musajja moje ukadi aba imbi zinagambe daba sa naye ne mukana ngede mutiri mugamba musajja moyo mulaba nzo kusoka kumukiriza munange nasoka kuwakana nyo musajja yasukuru makugwangu yiteri muyimbi ayagala Bobby Wine tali yaba sigade batono erabe mauli daba roboza abaso kati gozo gamba kabakafayo nyo kujja kati walone ebito tino kuboza Idrisa Musuzi ebitono tunole tumuwe mu day okukiza Bugamba nti Bobby Wine tayagaliza. Oba agenda kusula abayi. Kwa wagambe Bobby Wine tayagaliza. Katuwe agenda kuwe kizampu. Ndikaba kwe njini guo gamba ntepane muendo sinze. Endo sime ndikaba koja afunye. Omulebi inga atoba nende ungo emiti ya na. Kambia niba muendo singa ndo singa. Dababa dasme iba bigi thidi. Kaba kuwafuna kachansi inga ako. Kuba ito kuagaliza. Nete guo gamba mkaba kutasani dono ya sana. Baji ya gamba goli no moyo muruvu. Aumgana wimbanja gara weti lizi. Ino audio yonayo na yatuo cheza. Zendi chali wone audio yatuo cheza yonaba ntuba nyivu. Na yabali kubabi nabi ugeda tipi kwa tangana. Ti wole no chimaking a sense. Kwa ugama Bobby Wine ali selfish. Atenga kugamba kama kutayina kupena mu position yeyo. Atenga position yeyo kama kuye yetu tote mamu kubinde simu. Atene cha elasta. Okwe gulumiza tuku ugereko. Baja gamba kumwe wembine wani asinga amala. Kwa kati gosiga de waka. Mulinze Bobby Wine kubi. Deba zizi ba aniba. Neba siwe bafuge mulu kaba. Ba irisima iba. Bahula man, bebe tuteyo. Nengu bajagama mbo goli nzi bakuite. Chikiza kuyagala Bobby Wine akulabe nti goli muneni. Techicha kusoboka kumuwagizi wacha akulanyi kula babu wacho. Kumukuja kwa ngame nti Bobby aina listi jakula. Na kubiraba yimbi omuku omu. So ensonga zonazi uwadela stanema. Chila ganti chine chintu, chiri either personal, oba chisasulile, okubira ngo bake mbira joteka abantu ba people power. Ate chintu echechamu. Obre ensonga nti, gwene Bobby temuina njaulu. Mwena mliba geto yuti. Mune muliba geto yote. Aba yimbi te wali kwepa wade invitation ni wajira sita mwana. Tutemu mazima. Kamiyo na njagala kamiyo ni wana jang. Tunde mbaba yimbi wawo ziba Bobby Wine masa agambe. Enti ino. Bamu sindiki de invitation. Ne kamiri babira yu. Nika munange. Bimita yu tojia kupite gira. Kamiri ya vila kukosta edikenzo. Kamiri ya liko sito yu guru wani. Yandi bachi ya basura kwendo sika kachose kamiri yu. Kamiri ya soka Bobby Wine okubira sita. Esa wazino biachuka kenzo. Kamili yetaga Bobby. Bobby yetaga Kamili. Katibu ngama anti Kamili ya jakude sekuali ndesimu ya Bobby Wine inti indi wano. Bobby kati esa wazino alikubantu wabali wiringo kugenda no mugendo. Sisi bano anti kansu vira manyoyo mzito wange mbaja kunte ikamwe simu. Au Bobby tacharina wude mganda wange. Ense tambuli ya kuspidi ya jiri jiri. Ebizi Bobby Wine vejo kugusa vingi muzei. Sibi ya muimu ya babu uka mukada. Abasajja bigi ayi ngoyo namusanyukide akuzeka video alabye kumageza alabi akubidwa kumachupa afuso mwavu lasa toyinza kera kumachano ngamba lasa anti Bobby banafulume gwanga muganda wango jagenda kenzo bintu bendabi wayogedde bigenda kusanga obuzibo bi rectifying otya ogenda tani ko tara soko imi voting mede ocha muganda kenzo chechi ne muzo ndi muganda sina kujja bagamenti ngukuba asayi mu kuvuma bichi mmze nkubuze kubulira bulize tonakola video yo osenge jemu usenguza kujja ne muyango labibi oyinza okukogera mu uchimalilizi. Kati kena kubu za kenzo. Toi za kera kumachango. Lasto wado kula video mbu government ikwela bide. Vichingo. Kubu omulango olieyo. Kubu omulango olijini joga mbu kujakuta mbu logende mbu kubabu waino mbu. Techiso moka. Okubi omulango angu utula ganti yagalansi yo. Kenzo bu video kwebuli. Uzo gamba abantu nitu yagala kudaka. Tudemu mazima. Ila abantu wakula zento ino mutima gwe waka. Celebrity nga gwa nipado vila mjini bisao na obere no tandikira yu kula mbu. Nwe kenzo urazo mutima gwe gwanga ntu ya gala ka. Abantu wachimanyi dao. Njoli kuwala tukamite toba limbi. Ila abantu wadipa kuwati wake chisanti osirani deiri wakala kudaka. Katicho gamba muna Uganda muna inzo fuge gwanga nga simu Sudani. Nga ronde duwa manjiga abantu. Habana Uganda mtade mwesi ya chifo. Ate gochiveo vye mwensi mbo ugende kumawanga ngusiromu ntu hoyu. Tutemu mazima kenzo. Buyo kila statement ingeyo. Ani abasingo kupiranga ino mutima gwe gwanga. Wabwena mtima kwe kuhanga. Kenze bintu mba kutade wa antu wali bad. Nse nkubuli. Muna Uganda muno simu Sudani.
alondeddwa abannayuganda banna abaakulonda amaanyi g'abantu kenzo mwana zuukuka bagenda kutomeza bulaadi bakutomeza mwana ebigambo ebakutaddemu mwana tebikwatagana byonna bitulabisa bitwokyesa alondeddwa abannayuganda choice y'abannayuganda maanyi g'abannayuganda oli munnayuganda nti ate gwe owanguwanguke tatangayo omuntu yenna tabadde mbu alyanguzi mbw'oba simanyi alina akubonyabonyeza nga lasita tusobola kukola statement ogamba nti Museveni atubonyabonyeza naye ate sitoyi tusobola omumugumiramu naye ate kenzo manya Bobi Wine tabirika naye atasobola kukola statement bwetyo lasita mwana mubiwulira bebekulu bamugobera ku geeti sijayingira byamakage mulimu abantu ate bendaba batanse ate mwegendereze bannaye gavumenti yetuswavinga kenzo teswala kankusomesa era njagala vidiyo eno egende mu maaso mugitambuze tusomesa kenzo manyi waliwo agira okubeera nga muganda wange akukyusa endowooza agamba ddawano ddawano kenzo gavumenti ki eraba omuntu wasite kansa akoona omwana ku lugudo neemutta gavumenti ya Uganda netta omwana neemutta neemusanyaawo enkira neefulumaoti neefulumya ka vidiyo nti meeri akubye omwana mwerabire kiri ne bujja ne tubeera mu gavumenti ng'omusajja wasite kansa asobola okukuba omukazi oluywe pa gavumenti gy'osaavinga oba gye baagala okutunuzaamu kenzo enkeera efumitiriza egambe ono omukazi gwe bayita mweruka afulumya akatambi ka sexy tape mwerabire kiri nti omusajja wasite kansa akubye omukazi oluyi tuli mu gavumenti ng'erina tivi z'esasula otambuza propaganda ezimu nazibagamba zisabula andi kati karakta zinava kwezo tivi niwezibita nga zibambilo sisola ziteka udobozi lyange tivi eziri ku payroll ya Museveni nga batambuza bipropaganda bebiriko ebyo biprogramu ebyo omwana ne bamutta in broad daylight musajja n'amukuba emmoloka ne bapanga gavumenti nessaamu sente gavumenti eno nekulwa ekikolo ekyesitta za Uganda n'ekituna era vidiyo yagenda ku CNN nti maidi atulugunyiza omwana naye nga vidiyo mpange kasita eyo gavumenti ogimanyi muzeeyi eyo gavumenti ogimanyi rasita eyo nekwata bamweruka abo neba promising obawe sente neyeyambula nti munnamawulire agenda sasa amaze eggwanga neyeyambula six step kubika jasi kino nti omusajja bakoze ebintu abo abasajja muganda naye balina gwe bagea ekisinga rasita muganda angeza abasajja banyi wakinna batya oliwo enkizo eriwo kenzo njala gikubuulira nti bakuleetanga emmundu emmenye naye babeerawo n'omuntu naawe anaakubikka bamulina agenda okubikka bamulina bamutegesaawo naawe ekikubikka mweruka mwe be bamusuubiza oyo mukazi alina sianira dde n'ekikumi mweruka alina badde n'ekikumi mwe be bamusuubiza baalabisiza muganda wange bamumanipuleeti nze bamusiriwaza bambi bannange bannange ekintu ekikyasingira ddala okuba ekibi gwe musingi gwa kalakaliyayo omusingi gw'ekkaliyayo oba ekintu kyonna ky'opanga gwe gugenda okuditamininga engeri gy'onootuuka waggulu eyo kinzo omusingi gwo oguzimbye oyogera mazima era ng'oli muntu waggonjebwa kinzo abantu baakwagalako jasi kuba nti wali kwalaali nti gwe wavaayo nga toswadde n'obagamba ndi mwana wa street kinzo wavaayo nga toswadde n'ogamba abantu nti nze bannange ndi kaana kambata maama yafa taata yafa nsigazza kojja wange muganda wange mmande kenzo wabagamba saasoma nga n'oluzungu balwogera nga lwabitaka nga tebafaayo omulandira gugwa kali yaguzimba kwalaali ndukedde leero kutya Bobi Wine ogambye edduniya omaze obulamu bwo ng'olimba kitegeeza n'omusingi gwo gwonna gwali ku bulimba kitegeeza ebintu bijja kuvaayo bingi nnyo nga bagamba nti oyo yali alimbula basobola okugamba kino ntiagamba ontaata wange bingi bigenda kuzuuka bagambe nti n'omusajja yavaayo olujjudde n'abagamba nalimbalimba nali muvimbisa ate bino byozozimbisiza amaanyi g'abantu gano gantu ge balowooza nti gyobagamba kibadde kituufu
I'm here to teach my brother not to insult him. This is so much. And this is Susan's a boy with number money again. Kings, the new wind be a yara. I'm Perez over Kado town. Nimugamba did down. Achikolo Muganda. Nabuteka you. Nayes and Mugamba. Get another video, Yasokala video again. And don't be surprised, the people. Muizo kusubira bukenza agenda kola video ademo avu mebobi wain. Don't be surprised that inzo kola video mwene inzo batu. E inzo mwene all of you will get emotional. And don't be surprised kambula biya duse mchacha agenze lokoka. As I speak today, Edirisa Msuza tayinache ya sigaza. Nziramu. Bwendo ubabu uja kasawa zino. Edirisa Msuza tayinamu undache ya sigaza nga ye. Ebi obu gaga webili, teri habi kuteko. Eri nja webili, teri habi kuteko. Na jeji yenga mutima gui. Teri ya mani wasura. Mufu kumino bisema nja mstami Edirisa Msuzi. They are blunders we make in life. Na ujikula. Na yenga te, cho inzo kukulo kubei langu otere izecho chokoze. Chigambo chitono nyonzo nyua. Choka. Nze manjira hivu video kwenzo jagaro kula. And this is not a part of making videos. Musimanyi kwenzo ya soka na wakula video. Mune kube imetuale meka. Bwibuwa inaja na menya rikodi. Mbareka chono na yesa yirensia. Inaizo kuchono chono kwenye ya kwenzo kuda mwa menya rikodi yori. Ebi mbifiki hivu yaswa yibagala kwenye menya zirekodi. Ebi mbifiki hivu yachisiu. Susu kwenye tuwaluwa munda kubwibuwa ini wajanga ze kumenya rikodi. Let's see number case. You are here. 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 Neti chole si mu community. Bada mya propose nzembwe nsasage. Ategeza live video neja. Eya Kenzo ngazo kunnyonnyura kuba buli mundu gwalinza ayogeri kyecho bala muchagamba nsasage bali na belief ndi bajja guku ba munda zi views zigende waguru ebize tebingwa tako. Naka le views zigenze wagu neti cho sigaza. And since in that example, this Zendaga at this particular moment, Nebu Zamugana and Brian White Yaniba Demios Nzemusaji are promoting Anga Brian White or your nigger, which is fun and jump at your Nante Gunchi Yaku sauce. Zendava Kumusaji Yamuganda Wanganga, I know Mukulem Bezemu tent Banyakata Aliwali Kumufali Soga Vita for my Sidaman. Do I look among you, Babaliba Mede Rodi? Chinyongole zika ntia pantebala wa jitulaga. Abeni yale mwa uli yanti. Ne mzimbi wa basingo kubo wa manji bebe kulba mgo bila kugeti. Temuna naba. And if I have not mistaken. Ndiche mmanji ku Edirisa Msuza. Chiriche mchenya gara hige. Nti tali sowa. Mmanji. E chino cha Msuza. Msefe nono si msiru. Waluwa abantu haba yidido Museveni mebilinga bebe kuru. Today they are subjected under a certain treat. Singe ilo gena ujikubamu tochi. Wandi badori nyamu. No gamba. Omusajono. Omusajono. Ate mune katuonda wa amani Kenzo. Katuonda wa beredo wa amani we wano. Abantu haba agaro umuntu. Basu lukua second chance mbramu. Zimanyi Kenzo linako fever. Na ye fever chiringa omuntu waberao eva angaba mugamba anti mzanyi kilizi wakatemba mbo alio omuliro mufusa alio omuliro wali beki tama jirita nena ya galia hachimanyi nti asobolo kulia majirita ago na aga fula mwaka tamba na ya walo cha amanya anti rumu chinzo obuta sobo kanali ya majirita ago nasisemebi uguru tainza kudanguru kati jebi na imikisa jitufu na mbulamu. Tejijanti Allah jigemula bugemuzi justi wejitio. Ebisele bisinga. Ebisele bisinga emikisa jafe. Fetu jituwala ntujionona. Emikisa jafe. Mukama Allah jatu gemuli jafe. Fetu kuwata ntuje. Netuje na bako. Based on the choices we make in lives. Na interest tulino ebigende ruwa bia fimbulam. Tuizo kwa na ebigende ruwa gabili ya self. Bia fingaf. Bia sechi nomu. Sebili intindo bikuati wako kwa muntu. Mbela yo muntu. Obulunji wo muntu. Obanti tunalu miriru wa muntu. Nenga chiri kufi. Tunino kubira abe gendele za mzee. So enza sage festival project. Bakulimba. Last zengkuli ya bakulimba. Trimu na Uganda jakulinja kuchivulu chokenzo. Wallahi zembuli Muganda o.
ngateba uli denti gwene chagula ni moyo on good terms tutambule ne mugwange cham kati gwa muibe akasoko kuva no vinyoma nyira Bobby Wine bantu kali no muisa mama sino mulengeza ndi musiru nayo sobola kubera sabawa sawa zino government ile ku eliminate ile bagamba chagula nyi akusoba wagizi ba chagula government is very funny edikenzo government ya Museveni okuta Idrisa Muzuza tizina there is an je Government itself is a solo college. Never gonna give up Bobby Wine. I take Guarico. Bag is a so mundo. Never would take our thing as a bow in case of anything. Bagenda vino, Navirangi, and go to Beranga, letting Abantu Abakayanya, Gutabusi. I told Mundo was a Romoko Zangi and Kizu. Edisa Musuza, Mosele de Yafa. Sagara could choke it up from Ganda Wang. Ochoiba Soloku was a sango kufa. Singa na wabera chitukutu. Sasa la chitukutu kwa singa. Bakole chichamuli na akuta. Wani bakubi sasi. Minga bakubi sasi. Mubiri mwaka sila kemuna. Fuyo abinagwe na kibana abira. Nga bayongo bende. Kuluwa talanta jetusubidua. Nga tugenda mkarulu. Kwa tugenda mkarulu. Miezi mitono nyombo ganda wanga. Awantu awo wazibu. Awantu awo wazibu. Akusubi ze sente ya kukwe sasi. Okumwezi ne mugutanga tuliku mwazele. Nga tuliku edilisa musuza. Lasita wali mkwano kwa kama ze radio. Kenzo tuwa biranganze nawe ne radio. Tuchayo kira ku radio. Tuwe kubiraka simu netuwa kire vipozi bia. Femidala! Mganda wange Kenzo. Wachayo kira ku maze radio. Nefe kinyite zichayo sora kukira ku radio. Ya birangao seka. Achaya sora kubiyo kira. Nefe tuwa mbuvako Kenzo nao. Sobo loku tuko mwezi nga pakuta. Lasita tika angu zese. Hene nsinzi. Mtani sewendi. Obadde okimanyi muganda wange Idrisa Muzuza. Obadde okimanyi nti gwe grade gy'oliko nga w'ogambye nti okutunda eggwanga. Baganda bo abamanyikiddwa ensi yonna. Nga bali wandiikibwa mu bitabo ebijjukirwamu Guinness Book of Records. Muganda nga tonnagiri nnya mpozi ye Uganda nti gwe wasooka okuleeta BET. Naye ebitabo ebiri bikulwa. Mu myaka ebisibo n'ebisibo abazzukulu baffe bannakasatu bajabana abazzukulu n'abazzukulu bali soma mulimu abantu bano nga wammanga okugeza just zero lessons tips size kuyomba size kulabisa access tips ndenge yagade bijja ku mutima ngetonda kula nsobi tse tusobola ofune ndira uli muganda tusobola ofune sente ndire zizija kujja tufuzola ofune ndira nyoro wenda baga muganda bayinza omutekamu ne bamuna sura Abantu wano wamanga bengeza ko kulabira. Otunze Uganda mana last oli waka biselebriti nyo wa mama itogo ino tundo kubabisa. Manyinga mukama nakwagala ko abantu. Neka nkujukize muganda wangu. Wali ya balala. Dira bo from Uganda. Wakole linya bagama nti Idi Amin Eddy Kenzo. Tichinja kuogerwa kicho Idi Amin ali mu bitabe ebiri ku ebibi kulibwa. Gwendo ngwe kutusiza yorokuba ntide jotambula lwolu yimbo lukuba tewali muntu batona nyira batupa akabali mbitabu abantu betuli aba Maria Makeba abantu abo bobe yabo bali yape lozo abantu yake dube chibatesa mbitabu bino ntibali bantu bali mira ku mazima yoyo kenzo gwe twali ne yimba vulongoto biwobe lake dube wali mu chintu cha lake dube awo laini je wali ogwa mu tuluba yabo ijo Bobby Wine yamusukuru yamuleta kubera nga abasukuru miyeko kulemira kuwalali Wabire kuko kwa alali, ya wadiyo wagenzi na ugamba nti, wendabira nga kwa alali mwema antuma kubewa njimba za alali. Nisengeze zinunula abantu. So, aba yimbi, echabamu, aba singo kuandiki wake, ba Marcus Garvey, aba Sanja, aba Jamaica, aba Bobo Marley, tunulile njimba za alali. Chituzibu nyo kubira mwebi evitabu, nene tuina Muganda anga inzo kusomu hako. Nkuhuye kisambo, Muganda hako. Nga kipritichi. Nga nzikulu. Palina zi world record. World record. Si world record. Mumisindi. Njaga na tutambule. Mkutwali mbulambo po umusa joyu mudusu ya firu umuana we. Na wako mbulanga government ya muyama teri ya muyama. Njaga na mkujire bifana njimusuza. Boya wangu na umudali umusa jia Museveni ya soko mwita kuseta usi ntibalira anji. Juki na mchiki politichu ya firu umuana. Facebook fetu wagamba no gamandi yeta agale bala munabi yangu yao mba mfuri yaka case kasanduku mwaziko omwana
Nkula gaba ntu wapa kule de guanga tebali na chibali na government ina chibayambi. Na ye tebasu wala kula statement ingezo. Sanga na mbubu baine ilibaru makumutima. Tinenziru kire guanga. Ganze nzikuru. Nesi bakuna kantuko nova chijukiro chibali nzikuru. Kuma last day mazima kenzo. Bi iti yonga woga manti ya mani. Muli muna abantu betu andi bade tufuna mukale bifana nyibi abu mkamparomo. Nga batu lete demi dali World Records. Na buji ibaliba nzikuru. Tiba ina mwede bijukiro bibazimba. So abantu nga abo kenzo. Sagala nze mgana wange baku udise. Baku gambe mbuchino. Baku gambe mbuchino. Rasta mwana bagara kutomeza. Nze rasta nsobola okukola video eno nga nkuwa just points man. Nkuzi na mwzena kungamba. Nenkulindo okole iyo nenkugorora butera. Lwaki bagenda kutekera mu fix yo kwagala ubere mbu wekaza. Nenga tebu gana wange tebiri imu. Nze manyi kenzo ulimu sajia mwgezi. Echo kolo ujimanyi. Ila chengu sabida. Lasta bobo naba mazaba kuetoro daba kujusu video. Haba kusudia mkola chino kola chino bapromota. Lasta wachi bapromoti nga bana baba nyawe. Nse kungama bapromota guni, promota guni, promota guni. Wacha promoti nga bechi kachi lasta. Oli wa manyi wali wali wa manyi gaba. Lasta solo kuhimi ya nechi chechobu kagechi singa. Echo yinsonga chitu solo kute kambito ke masako omuntu nakuba omulanga nga agenda akaba maziga biwo. Kenza mkab Allah kubude mblambu ense nobe na umbitiwa. Rasta baba sadja babi. Nawe njini njini haba kuzigira nti kwa china wabu naba sadja babi. Rasta teba kwa gala. Abasajja jebalinze mbagambi laba life ya keep pretty. Abasajja abasinga samanyi chipiguji. Abadusibe emisinde. Walu wa inechi jukirwa. Na bale fiya bajoba bila mweyo mwengula. Mbanya mwengulu. Pagi nda kujukiru waku. Baina ze wadro kutubaja kusomu waku. Baja kusomu waku. Omsajja ye nana ogamba nti. Kenzo akomia amalala. Amalala ago. Amala gabi rambulichi mu Kenzo. Masajja mwana wapasuka. Zika vidi ka audio na ka audio. Zika. Neo laba na video yalo mbimbade si soko la kugira chigambo cho naba. Saji ya mbogira bino, na hibata ina wakobu kakafu, mbanyi bino bino. Emi te mbio zengu uruwana, uruwana na vyo. Uwana ze uruwana na vyo, uyoke dada kupintu vyo kwa mbaga mboli musia ze vyo. Zobio gira kono vyo, vyo wakana. Utubi na vyo, mbio mbio sinzo kupina nga babi ugira, uzoto wana vyo. Ila insonga, neze chinuma, unzange bifana nyiku Facebook kulikuwa mwana wa feba musazizamu. Umwana umulamba musazizamu. Kati emi tunga mbile bitu kwa kugwendio mna Uganda ukubanga kwa galizo. Ate mwana vyo. Kibinyo mwana. Uvanga kuchintu. Uvanga kuchintu mwana. Uvanga kuchintu. Nzize kubela no baga ambanti bulio mwavumye kumuntu. Na yu waluwe bisele bisinga business wajite kange lipe pendi nzi. Kwa msajia, walu nebita soboka. Kenzo busungu. Kase chuchu mwana. Baganda bangiranze mbawa mwena babu lila magumuti eno mwagizi wacha agulani. Muganda wafe, Mayinja ya komyeo. Mayinja alepusiza na ya bandu. Na ye Mayinja. Kenzo sora gama ati babuwa inasunde Mayinja. Kuba binji njote biso gula. Kwame odi yeyo. Ila simani ye odi yo jensu milanti. Kenzo mbiwa sora kudifeni yotaji sobola. Kwa omwagizi wa chagwe na tage na koko musomero asobolo jirizo ni inga na mufuli dadala okuba nguo mundu oba atayagalizo uo mundu wa ine nsonga zene kusufu. Kwa tebulichigambe chafurume mu odi yeyo. Omuntu ye na asobolo kube langa asobolo chidi feininga with facts. Kwa uchimanya abantu ba people power. Bobo ina gamba abantu wabuta wakila kuligana cranes. Kwa Twitter. Ya Bobi Wine, screenshot zivudeyo nga agamba abantu ku Facebook post zivudeyo nga agamba abantu mgenemu wa Uganda Cranes. Send no kubantu wa agamba abantu yes boy kwa Uganda Cranes. Ebi ntu jebili Kenzo. Chofala kukambi la sita vidi yenu. Odi yene ya furu mila sita te ya kuzele sitike na kule kache chimu Uganda. Nenge chokula tu chimanyi. Bana abatu teka yo, beba nyingi nki. Abatu wa chance. Buli mtu wa muwa chance.
buli chuo yokuende chona chona ba tuachi province wrong ba kujayo bujuli zizi bobo wa intaya galiza bobo wa niyakozewa ati bobo wa kambira kumami benazo soko kumi yako simu tu teseko kafunua mukoba tes masoga katiki. Maya and Amal, they know you, they love you. You are our family, forever and forever. We love you. Kati ati wamulime tubuteka mwa abana nti abana bangi babali Maya Bobi Wine bakumanyi gwe family ya fe bakwagala kati nze mbali ati ndichi muganda wa kati segiri nyawo tukokola video segiri nyane simba mukenzo nne ngata segiri nyoyo yankubire simu ngagina na muganda wange bambe segiri nyankubire simu ngawunze nne ngamu sanya mugambe ko ko baba demokeri o wakwa kati ukenza sobola noto no college kintu kisingo kumwagaza abantu ekyo kola akimanyi wala si cha kusirika. Binazo jaga nakubira ku namba yange eriye ndara muzeyi. Kampise ku ya analyst yasoka kubaita Binazo. Analyst asoka bamuita Binazo. Wana namba je siba mpini ngapi ningao? Sisobola kuvuma Edisa Musuza. Sisobola. Ile mwina mwina tuliba amani. Tuli barugan sisula ku down tata amaro muvume bita chino ulinga chino waluwonze wenzi le bali nengambo msajjono kwanze maji bambi bamutomeza bamdadde mwaga gambo bamulimbi ate batulimbibwa Binazo storage ankubira ku Binazo ono uno wano mufunye muulizo msajjono ndagala nyi ndesa ze ono DJ boss ene namba mbadde sigirina chipcha badde njagala okwogera kiri kimu nze Kenzo mwagala nnyo Kenzo ngatana na focus bibiri main teriba na Uganda tuli bana Uganda nga batano nenga nchimanyi Kenzo kagenda kufuna bantu nenye nentekawo nendeta Kenzo emirundi ebiri nenonya ba Sudan era sicho ne zitnekusale yasoka ne yafuna mu abantu naddamu nadda nga mwagala nga muna Uganda munange nendeta Kenzo na performinga n'ebintu Kenzo byayogedde fenna twogera ebintu nga tetumanyi nti batulikootinga era singa buli muntu ali kuno yenna tugenda ne tukwata private conversation zizo oyinza okukyayibwa abantu okitegeera obawo oluusi bw'obeera ng'oli frustrated naye bw'oba okwatiddwa mu katimba nga bakukutte oyogera ebintu ebitasaana you can come out newetonda n'ogabananga was frustrated fenna twogera ebintu in the moment ng'onyize naye munange ebintu bino byenayogedde I didn't mean them it was a private conversation era nammwe bwesinga tuba recording nga abantu ne bakurecording ebintu byoyogera ku bantu abali even close to you ng'onyize abantu bayinza okugira naye nga you don't really mean them kati Kenzo ayinza okuvaayo n'ayogera mu mutima omulungi bw'aba ayagala etumukaka bw'abanga bye yabadde ayogera tabimiininga bw'aba yabadde abimiininga then that's okay okumiininga what you say okitegeera naye Kenzo amalala afunye mangi ate kati nzijjukidde Kenzo mukwano gwange yaleeta Kenzo yangamba alina amalala kubanga nze wenali Kenzo bwe yatuukire Boston ne muga agenda omukima omukoleki omuleete kati nene mugamba muiseko e Portland ku kasaawe wali aba Sudan abasamba mpira kasaawe kati ono mvubuka omukwano gwa ina amuvuga na mtu ala kasaawe wali aba Sudan tufuna abantu aba Sudan bamulabe ajje Kenzo uyatuka ku kasaawe aba Sudan abali bamulinze yabaita ko chi muise atenga aba Sudan twabagaye tikenza akola ki nti ajja aba Sudan ne banyega ne bagata iko tujjo ku supportinga tuise ko muise tugenza ko muguza nagenda yeri bambi nasamba kapira mukwano gwa ina nyinga nyi yali amulese nanga man gaiwo amalala bichi ne muwoleza nanga wasi wa balalo sanga ingiri ya gale nya kapira kati bitu yimu ngenda ambira ba oshegera nzi wade ya nyokezo na ibintu bya yogete bya chisiru nyo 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 ate contradictinga oshegera ati chagula nyo mulabo nzi chagula nyi ajja ke wange bakaka nina ne bifana ngali makaka ange mujo ya ne mutu alaka kilabu kange ka chagula nyi na yi mpaka kilabu kange nadda waka ne chagula nyi surance kati sawe no mukubira simu nakwata zina chiringa kone chaguranyi ngaze ne bubi ne mukazi we ne tugenda ne mukazi wa ne tukambula ekibuga nga tuli fake nika tisobola ku expect nga chaguranyi agenda kwate simu ya ya ila sisobola nga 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 nga
me, I don't have that expectation. Erasi shoga gina na mu Facebook yene muereza message. Watajida mu wane wajida wane nyika. Kuwanga na chikiri za nchishagulanyi. Ya vahu, ulevo jayariko, ya jivako, da. Ate chagulanyi time jayariko buli mtu amweke ngera. Buli mtu amweke ngera. Tamanya alikusaidie, tamanya alikusaidie. Kuwanga abantu wasinga alikusaidie, bagenda bakrosinga. So position jayarimu is very hard. Oshepgera. Nangu mbaka idea zengagano kuwa chagulanyi nguo mtu. Nangu mwena. Nesu sobora vancho manchi agulanyi ya ita uu ya lichari wa angeruli nekati ya representing ansi evitu evi ya representing abayimbi nekati ya representing ansi a country that has problems tari representing a benazo tari representing a penge tari representing a bacharime bayaringa na bomo geto no this is a guy who is representing the whole country weshagi na fetu ina bantu betuwa veda na boku charo etu akula na bo kucharo Nova yokuchara no jano vera mu America bulamugode buchuka yina sigara kucharo banga tanya waraji ninga kuweleza message noto zidamu kwa chinga ba chiringa chiringa gune ka million mukuze mwena nawe watu kuza message onyiga vako echo nzino kali messages izo kutanyiga kuba yansinga kati good example ka million jetuvu dzenze na imba ngane ka million ngabatu isa ba ultimate 2 ka million yalinga muganda wa yasulanga ne wa betu isemu bingi many people know it. Na yenzi kamilio ni mwembangi nda muhayaringa mpita mumaneja we. Kani ya maajen? Mpita mumaneja. Siku ila kamilio ni simu direct. Atenga mwema mwema. Sifu na kasajja kumutima. Hizi Muganda wang kamilio ni Muganda. There is very few people on this planet. Haba manji kamilio. Ngawe mumanyi mubutowe. Simu ukuru mubutowe. We akuli doktani kukula mizikaria. There is so very few people. Waimba kwa na hii? Na yache manji. Nemutakabani wa inape. Ayimba zina imba anga waga batu itaba ultimate 2 kwa kwewe itabi yogera ila tulina nulimba fena ila kwa yaja naga mpedazo mati kule yaka imba kwa imba anga fena nga ragadia tupangi saa na tuimba neba meto ni sama abani nga nimba neka milioni kwa shikira netugenda fena Rwanda mulichimu kwa shikira netukirile Rwanda fena ni tuimba fena Rwanda kamilioni nade Kampala zina sikare Rwanda kwa shikira wewe tiyo na yenzi wemba ngendo kupangi saa kamilioni mpita mu manager we siku ya kamilioni simu atende simu ya kamilioni jirira nesifuna kasajja kuba wategera kamilioni kichali na kitegera anti kati businessman yakula ye is a big star bilivye twabiranga keka we pe yaita wo site kamuka sajja otherwise inali bade zino kale nze kamilioni wali yange mere wape nayo akola wote zina kwa transport na akola wote nze nakola wepi omuntu ategera omanya to omuntu afude ku chikulevu ne mu 7 aina bachali bebe yali nabo Buruza Museveni ya kulia mbabo bangu. Jia kulia wali ya batu. Negole. Katidibache giranti yo president we kuanga. You just can't access him like that. We no chite gira. No jamuwa kasajja momoti magu. No tatea ni kakuteka. Ne Kenzo na yae inabachalibe. Kenzo yali chaliwa. Zinga mweleza message. Unjubiso njimba zena angi baadu. Mweleza nga anzijubiso. Nekati message zanga chazidamu. I used to have Kenzo's number. Nga Kenzo anzidamu. Nga nibu impositing chitu achila ikingako katita chabila sifu na kasajja mmoti magwange njiwa jindi Kenzo ufuna kasajja Kenzo na musanga nga mklabu zinga mfude mu America waunga cheja Kenzo yangamba na konga naka ya katandika mani mangamba olimu imbi tukule yaka imba yangamba kwa mklabu zimbi jukira njirabu enzija nsanga mklabu na mboge sako simu manyi nyote tuliba mkwa na indo uzangaba mkari yofi nazo wati ni wati na hii katibu ya linya levo na hizano kuwa kati ye fulati ya yu ya nata kwa tabi jukira the chiza chino na wiku wakati namanya kati Kenzo is a star wa shikira ya si inza kudao neno nya sumu ya Kenzo nemo kubiyo wa nemo zome na anzira haba ntuba muvinga on na yena ya inaba nebe ya viranga na hebu mketo nga tiba sobra mu access inga this time kata hitu ba mwenye gire ba mkore mu audio people move on zinaba taliba ngebe nasoma anga na buku primary ngebe ba best friend wanga nga huku ba uliza once in a while ne bampeza ka message katendo hiyo tawo libo atiyo sitaba nyigira kushegera pingi kati nyuzo kubanga nina access ku simu hiyo nicha nufuka big pinga sola kwa ngati nga nkunyigira ngo gamba ina yakoranga live ugamba yakoranga live video na baba mune session hiyo gomulaba ne gamba nkusanyo kila ko musanyo kizinga mani kianza yali nya nimwe nkusanga ku chivuru ne mfuna chance kulaba ko nombuza ibe nazo wange bichi ne manya ti level zali ya ushagira level zali nyaba kati obuzibu benazo go gamba chi wali wa kirizant level de yani ona ta na kirizant level yali nya kye kizibu kati Kenzo ta kirizant
ke Bobby Wine kizi level ya linja kubanga nganze we nabiranga ne kamili nine tubereri ne twechanga kati nze nyizo kusigala ngandoza tuchali bali no Bobby Wine yali nyalange Bobby Wine gwe nalimanyi gwe naitanga najja na wane main ne bavuga mailo chikumwana ne banchalira sicha asobola wadde muvuza maile mu ate sinyiga nchitegera the guy has become bigger ochitegera atachali nya ajja kutuka ekiseera nga ne Museveni ayagala kubira Bobby Wine esimu nga Bobby Wine just nga abuuza bannange esimu gye nalina abantu bali nya bali nya n'Obama yalina abantu Obama yali social worker ku street nafuka president you think all the people who were social worker bonna people move on that's all we need to know ate n'ekirala abantu boogera ebintu in privacy bifata meaninga Chena, uinzo kuda kumukwano kono umugea, best friend wogo utambula na ingo, ina kwa umugea ni muno. Ningo uchimanya mbozi yetegenda kula chini. Kufuruma, mimari yifuruma kwa pa. Singato sawono kurikodinga buli munti na mbozi za funa mu privacy. Half of the people listening right now, they could lose their friends. So Kenzo, it is okay. Buga wa yuki tenge, mitobi mini, ingane bifuruma, it is okay. Gamba buga ibana, I was just venting. Ninjo kire vitu, yes, tegira. Banange mwosonyiwe. You cannot tell these centers if I saw kuwa zisinga integrity you. You're fighting, you're not fighting Chagulanyi. You're fighting the world. Nange namwe chigambe echo jinawa nenja ilo mga amanti. Aloza chiri kuboba bili. Bobo wa inewaba chilabanga chiri kuboba bili. Yaja cheo goma. Chibela cha affecting abantu. Chilabanga hawa chilabanga. Kwa kati batu teze Andrew Mwenda. Batu teze Kenzo. Nebo naba. Abe bodode. Mugamba jibogiwa yiti musiru. Na fobotu fudeba wenga. Paramu fukati fetu yinzo kuwagiro musiru. Fetu gobelero musiru. Tutia. Apology just apology. Sisaula kwa. Kale. Engeri jetu joma nyide okulimba. Faking. Come back and fake an apology. And save your name. Come back and fake an apology. Fetu jakufaya. As long as you open your mouth. Nothing atiso kwa. Kwa zisa propaganda yo. Aba ina limbalewe tuwagame. Jumu saji yako mioni yetu honda. This is bigger than Bobby Wine or Kenzo. This is big. Ozalaya abantu banja, abali mu America, abali Sudan, abali wa Uganda has people all over the world. So ozalaya nsi yonna. Ate ugamba utunda Uganda all over the world. Atenga ozala abantu abali Uganda all over the world. So what, who are you? Who are you? Waliwo basajja nga ba Akibuwa. Akibuwa ng'omulabe stadium gye bamusuubiza bamusimbira okasiisira. Akibuwa. Who did know Akibuwa? Tuwa musoma anga kune musomero. Ni mene people kati abali kulaivu tebama njina uiza Akibuwa. Walu wapa saji angaba Mugabe the Beast. Mugabe the Beast ya umanyi. Uwe bikondi? Bikondi uyu. Not representing on the world level. Mugabe the Beast umanyi jari. Mugabe the Beast ya janachari yake wange. Nye kifana. Abira Australia. Guy inga albazze omuti kama Hall of Fame in New York. Bamu kula mwe chikonde. E chikonde cha Mugabe Beast. Ba chikula mu. Nachiteka mune bachikula mwetito si ainechi kuhonde Hall of Fame in New York. Mugabe the Beast. Uganda yaliye mpositi nzewa. Amerika muriko ganaizinga mubikonde. Abasaja bebe kuhonde muziyo na from Uganda Mugabe the Beast. Bebe mune Uganda yake mubuli ide. Ayakubi ibi itibiche vyo mbukundi vyo. Kenzo aina echifana nchie echiri somewhere anywhere in a different country. Chivata deo nevagawa ino monument ya. Ya, eno, monument ya. Mugabe the Beast, vamo kurela. Video kwezili ku YouTube. Nga hita mu New York. Nga agenda wevingila about what? Vamo kurela mkoro mnene nyo. That is the time where jananda wanemaini ya ina uka iguama. Ina jananda ya kewe. Nga ansomesa na amburida. Nanda gani, mbate New York. New York has recognized me. Nemu mikuonde BNCO. Naba antegete. Ama ntubanji nyo betutamanyi. Aba wanide Uganda. Be humble. Oshigira atebo wegulumiza abantu bakutowaza abwe wetowaza abantu bakugulumiza kyezo kwenkugama nti oli wakabi nnyo ku internet naye notandi kugaza ate ndi wakabi nnyo ali kugamu ye wana chi nibo nkugati kyezo oli wakabi kutenda amani wetu tyo kanto ka building ampola sika wa msajja ali hambo oshigira nibo nkugati waleta BET zenje teri mulala jajireta zendi wakabi abantu bagamba kati ati kati nawo utanze kuwera bado wetowaze abantu bakugulumize chovula ati Chagulanyi tumujira Chagulanyi wakabina yego mulala yegulumiza era Chagulanyi bomugamba okoze chakena kati this is not about atene Kenzo yeto waza mukusoka kali ajizimbe na bweto waze obaba dabu faking kali ajizimbe na bweto waze ajizimbe na bweto waze humble
What's happened? Zina bitinganga kenzo mundongo wino vitu de Uganda December. Kilo musanga chi papa bitinga mwe buza bulungi. Nyo. Nina ngero mune tane me kenzo tetuwe manyi katono. I brought kenzo twice kusho. Nika kenzo na mune ta just because it chali na laba muna Uganda munangi. Akamariga mune ta shote tetenja kufuna. Ina shote yali mbandu banji nyo. Patinze kumutimo wange na gamba. You know what? Chali wange mune. So babi to saze wabate vesto saze. It is okay. Mashagira. This situation again, never bang out to show your kids again. I'm calling them to our I swear to God, yes, I cannot bring it here. Eh? Sura, Zalao, the center, the stand on your center. Integrity is most important. This is something that we are lacking in Uganda. People have no integrity. Mashagira. Never come and to one Saturday, Jack Dola, what profit to the tumult? So bola kumule tane wabanga yeye ansasula sente nti mutwala wali show sigament nze nyimiriza okalio but there's remember there's other people abali bakule kwemba nali nkurezeeko which means nsobola kunda muna nkuleta kwande sabasajja banene ba bini mani bani bonna balize ba bonna their climax na ikenzo sisobola why because of the statements ze wakoze what they I can give you the benefit of the doubt kubanga wazikoze in privacy bambi kuwa benefit of the doubt ne kwati wake kisa kubanga nange benazo bwembani ne bintu yali yogera privacy nange impitira nange bintu ebi basagala muntu oli gwenjokera kabi twena buli muntu yena twina nawe penge nyezo kuva kuno ku live no deni no gamba ne kisa jecho bese bese nange je yiti weti togera yogera nyo nyo ne bi music yacho bichukuba zite binyumira nenze nchiteka ko butezi no byogera na yenga toya gala ambiulire kubabwe nabiulire bijja kulika friend natuogera ebintu in privacy ebibi ne mtu wakwata wenkuta ka audio yako penge ngonjogera ko ne confronting penge yoyinzo ngamani penazo dada ndogera boga si just ne nsonywa tichigwera so I can give Kenzo the benefit of the doubt nti bambi yayogedde tamanyiti bakolaji tiba mu recordinga kati nayogera ebintu ne biyitira ukaya badele ila gira na kuono kwa badele umanyi wabawu wewela kila kumutungo ya galo kufiso umutubana kubile simu kamilioni nyo ya galo mufiso kamilioni wadi na inga tuche ndatoma nyiti wadi wako rekodi nga wela gabo wela zingari you don't even mean it kati nebifuruma so I will give him that benefit kati video eja akendo kore encha is what is gonna determine to know exactly what it means. You can't, when you make a mistake, you do it once. The first time is a mistake. Second time, no coincidence. Third time, you will go happy. Go back to the same thing. Katika tulabe. Katika tulabe. Obadala. Gundi janakula. Obana bila remorseful. Obana alaganti. No, okay. Even to be out of doubt of hand, I didn't really mean those things. Make ends to. One last word. Bobby Wine, yava woda wofuda ufena kuwali batali ba Bobby Wine nga tumumanyi nga ne makaga fi acharamu sobora zene simu ye ne wujipa ntio jiku wako kubanga ntia utajiku watanyige kashiki njivako zins